Embere baddewo wano olwaleero Ky’e Mutungo ku kisaawe ky'abantu ekye tuyita ekya Mirambos, tukedde okukirongoosa tusobole okusambirawo omupiira. Poliisi nejja n'etandika okukwata abantu, egamba nti erina court order eketugaana okukolerawo ekintu kyonna wano. Ffe ne tufunanga court order era tetukimanyi. Ekyokubiri, akola court order gye bagamba yali azeeko wano ku ground, amanyi ekiriwo era tusewoko oba asinzira mu office n'akola zi court order. Poliisi tukiremesezza era tugenze mu maaso n'okulongoosa ekisaawe kyaffe. Tukirongoosezza ekisaawe ky'abantu era olwaleero tuggulawo okusamba omupiira mu butongole, abantu baffe basobole okweyagalira mu kisaawe kyabwe kye babadde nakyo okumala emyaka asatu, ng'olwaleero omusajja omweritriya ayagala okutuggyako ekisaawe ffe bannayuganda, omweritriya ave mu Eritriya gy'ava ajje atwale ekisaawe kino kyatuweebwa Honorable Jabberi Bidandisa. Era ekyapa ekyo kiri mannya gaffe aga Mutungo Community. Era tetugenda kukkiriza muntu kutwala ekisaawe kino, tugenda kufiira wano bwe bagamba okutwala ekisaawe kino.